Era mwina nga mbaniza ku breaking beat zonna okulwa leero nga mbaletedde amawulire gonno pressure 24 yavaayo n'avuma Kabaka. Madde mwena mukimanyi olunaku eziwedde mabega awo yaliko mu Kooti n'abulwa basobola okumweyimirira. Era buli omu yagendangayo, wali abagendayo nga tebalina National ID nga tasobola kumweyimirira. Naye olunaku lwa leero Tamale Senior ne Tamale Junior bavuddeyo ne bagenda bombi mu Kooti ne beeyimirira pressure yavaayo okuvuma Kabaka. Era libadde essanyu lyeri eri maama wa pressure okuba nga mutabaniwe asobodde okuba ku kakalu ka Kooti lunaku lwaleero. Ambateeko vidiyo musobole okugiraba. Mwenna batana subscribinga kingana kuseera akatuufu subscribinga ku eno channel, era osobola okomentinga nawo wansi otubulye ku ndowooza yo. Edition y'olwaleero amanya Tamale Mirundi Junior nga leero ndi ne mwami Tamale Mirundi Senior. Muzeyi njagala tutandike mangu jjo kubanga nne dakika ttaano. Pressure bamukwana ne bagamba yavuma Kabaka omusango mbuli yavuma Kabaka sente ekyamutwaza mu Kooti. Ne president sebe ne bamuvumye. The man who has fought for media freedom like me, I can allow him to be this too much. No. You take a full fit, go to the media will be taking him. Museveni will take him to Bangamukatun. Yes. The Abaka Jan and Ramugamba, the Abaka and Nathan, the city of Kokuma, Kokubekatuniza. Why do we have public relations officers? To answer back. So mengo yali ino kwa taringa back at no mana bya yugira tibiko. No ga room penis tega chimanyi. Ndiera wali mu mushango myaka jenka. 72. Umusajja yali mu bala ne munyu nga banyo munyu. Ne bogera ku Kabaka. Kuba yali amaze kusoma ku 69. The Swedish media law in 300 years, the longest media law in the history of New Zealand.
So, We widened the space. Baba wona de bose ko kibaganti okuvuma kusose no. Anti amateka we gali okuvuma ko komawa. Omuganda kashabuli anti okuvuma kiba kutegeza. Oyogedi byatagala kuuli. Waliwo betuvuma ne babitwala anti mazima. Kati ka nguvuli dozi rumpenis tebyasomo. Tena we yafa. Omombe. Omombe yafa. Kitawe we yo mukoka we yafa ne bamleta. Doni yafa ye. Ali Fayed, the Democrat, you know, Iran, the Ramu, the Mumishi. Nay, Bawa, Tata, you want, Ali Fayed, you said you would. The agenda would put Nagama to Bawa Queen, the Yesom one of them. Was he killed? No. They put up an inquest. But it's a judicial inquiry. I told you to be a dismiss. Never mind your government, Bawa Queen. Bawa Queen, Tate, yes, allegation, Yariama, Netiba Mutaba, Yavuma, and now Mawa Famundo, Ziva Famundo, Yavuma, when you facilitate, say, Mam, but also facilitating a passing. So, nature sort of the problem. Banobo Nava, Abagamba, place, I was the movie, a mote, a massive, we told you about Mama, or Abango couldn't be the Yama would. Ila police ya police ukawu ya mweli mwili. Ndiyo mwili kama kisi papa kaisi ya kituwa. Kisi papa wa genda ya usegofu wa genda. Kisi msegi ya wani ujimbi ya wama uli. Kisi mtumi ya wala. Ulaba chiche china hapa amu. Banzo kuwa batagetinga police ya nenga batagetinga mtu mulala. Tunuri na monitor. Monitor ichaji kwa ito usimai. Mbali mtu kitu kitu kwa mwa. Niwa kuwa story. Ntikabaka angubi ya bantu mutaka kumukara. The matter who became the Omuka was settled in the court. Omuka Mafuga, when you look at Kabaka, when you look at Kooti, Yamutaka, Gabadibagan.
Attorney General Buganda, yes. President Museveni tayasi ndi sebalo ya ba chibimu kwata mbo presha kwa mama wa Museveni mbaino Uganda kwa mimi chibimu kwata kwa kwa chibimu kwata kwa so Attorney General Buganda tayasi mbo kwa mbo can I roa myself be scared when a madman stares can I be scared when a madman is scared uliwe chibumpeni uliwe